لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. C'est le Supreme Mufti Sheikh al-Islam Mulambira Alifan abakulembeze mwenna abali wano mwenna abaami n'abakyala abataka abali ku mukolo guno ab'obusolya ababbi ne bambega bonna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waliwo omwami omu eyaŋŋamba juzi nti ababbi bw'otaboogerako bayinza obutasaasira b'oleese, so nabo boogereko mu society bagambe nti wano batutegedde beeyongereyo baleke kwemakulira ku bintu by'abantu. Mukadde waffe Embuga, nze kkiriza ngenda kukola omukolo mutono nnyo olw'embeera y'obudde nga bwefaanana, ate n'abantu baffe nga baasuze erikoodi Kampala abalala wano. Siima Ssebo mukama wange mpite mu bwangu abakulu abalala babakulaze ng'abataka, naye nkutegeezeeko ku bagenyi bo abalala b'olina wano ab'enjawulo. Kantandike ne mukadde wange Honorable Gonzaga Sseewungu, ye salaamu yagitoolere ddala atuule. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aliraaniddwa Haji Latif, Honorable Latif Sebagala Sseŋŋendo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Era ye bamuyita Minus Kazindaalo, era abajja kutuusa omulanga gwe Ssebo Haji Latif, tusaba Allah akusiime. Kkiriza mukadde wange nkulage omwami Wilson kyambadde ne maama waffe Amelia kyambadde Honorable waajawo batoole ku salaamu, bagiyita kato yeeyagaza. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ssebo mukadde wange kkiriza nkulage era nkwanjulire Ambassador Kiwe Sebunya naye atoole ku salaamu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne Haji Gava naye waali atoole ku salaamu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kadde wange waggulu waliwo Honorable Nakimuli Ellen Aisha okuva e Kalangala naye atoole ku salaamu. Era waliwo sembera wano omulangira akulaba essebo baba. Ne bw'otoolera awo bajja bakulaba. Honorable Aisha Ellen Nakimuli, toola salaamu. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeumanye mpyo w'e Kalangala ne Honorable Martin Muzaale okuviira ddala e Buzaaya mu disitulikiti ey'e Kamuli.
Tola salamu sebo baba. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukadde wange waliwo Permanent Secretary wa Ministry ya ICT Hajati Amina Zawete naye namulabyeko awo Ministry y'ebyempuliziganya Kale mwe yawangaalira ng'akole semberako wano maama abali oluuyi eno. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama wange era kkiriza omukolo gwe gumu kuno kuliko omulamuzi Haji Issa Sserunkuuma munywanyi wa Lahaji ennyo. Mulamuzi mu High Court era ne Haji Sekana naye tubadde naye abadde ne Duuwa abadde yakembula. Kama wange yali omumyuka wa Katikkiro yawummula Haji Sekimpi naye tuli naye sebo. Wekalu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama wange nga sinaba kwogera kansitule empya zonna ezitugatta wano. Naye nga sinazisitula kansooke ku bakitaffe Haji bakitaffe bonna bayimirire. Taata Mutumba Juma, Taata Jjunju, bataata bonna, taata Wabugwembe bonna, bw'oba oli taata. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Ne taata Kayongo wali wiki. Sebo kkiriza era nkwanjulire bamaama abatuzaala nga bakulembeddwamu kojja Sulaiman Mitiyoyo atoole ku salaamu ne bamaama baffe mwenna abali eyo. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama wange Honorable Nebanda ne Honorable Nalubega bangambye baatudde eno naye mbadde mbamagamaga nga sibalengera bulungi. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Se mukama wange sijja kutwala budde bungi kankwanjulire ba OP abasoma n'Alhaji ekibuli. Wa mukulu ayogedde ku kibuli. Ba OP b'Alhaji ekibuli bakyasobola okuyimirira. Kale katwa Professor Katerega wali Wa alaikum salaam wa Haji Takalija Ndesibe, Haji Gava Isajuwe, Haji Matovu Isaka Matovu, Haji Magala naye wali sebo mwebale nnyo mwebalire ddala okuwerekerawo bi wammwe nga bwe mwali ekibuli mu mirembe egyo. Kama wange kkiriza nkwanjulire ba Misbahudeen. Buli ayitibwa nti Misbahudeen ali mu kibiina ekyasituke oba famire gy'ovaamu nga yaba Misbahudeen. Na Misbahudeen. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukama wange kkiriza nkwanjulire ne Honorable Kadunabbi naye ku mukolo guno gwali sebotola salaamu. Wa alaikum salaam. Sonyiwa amaaso gange abamu gabadde gabuuse era mukama wange sijja kulwayo nnyo eyo. Ennyumba eno esanye ekitiibwa mu mukwano gwaffe gwe tulina naawe. Naye ennyumba eno
nga bweviira ddala ebulika bwe nagikulaga Alhaji yagabuli omusituka nga constituency zonna oziraga. Ati waliwo constituency ey'Ekajjansi Taata Masiira Male Saalimu. Waalaikum salaam. Nga temulina maanyi. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdul Nuru Busurwa eyeye Makindye. Sheikh Yusuf Sebuguzi yeye Jango. Ya Medi Sebuliba okuva ebulika. Nabagaye muzaale nnyo. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Family endala yeya mukadde wafa Abdulhamid Lwanga Ekabuddu. Abalala bali mu Kiyungu nayagati Nanteko oyo bateekateeka. Mukama wange family endala esigaddeyo emu ku zo si yesembayo eyasenga waffe Kasifa Nambuuze abajjwa bonna abajjwa basituke ne basenga abafe abajjwa musooke musituke. Mwalabyeko abajjwa wano abazungu nga waliwo ambuuziza ate abo abazungu abatambula. Abazungu abo mwandize bwayinza okugamba nti obweru buno bwennyina nabwewola bwewozibwa bweru. Sebo obuga obweru obutono bwennyina nabwewola kwabo. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oluganda balwogera n'Oluyitale balwogerera ddala. Bava mu jjajjaffe Nambuuze. Era bonna we bali abasinga obukulu bali babiri be balongo ba myaka 10. We bali omu ali Canada, omu waali wano, ow'ekinaana asembayo waali akyatambulira ddala. Mwetuulire waliwo ambuuziza ddala abazungu abayitawo. Staffe Ali Kiwalabye, ennyumba ya Ali Kiwalabye. Bakadde bange basheeke mwenna abali wano, abataka ab'obusolya, Ssebo Kapikyaza Namwama, Omutaka Muteesaasira n'Omutaka Kasujja, Honorable Members of Parliament, ab'ebitiibwa mwenna, Bahaji, Bahajat, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala atusobosezza okuŋŋaana mu luggya luno nga tuzze okujjukira n'okumulaajanira abenga omuddu ono gwe yawummuza marehemu Abdul Nsereko abenga amuwummuza mirembe. Tusaba Allah akkiriza okulaajana kwaffe abenga amusonyiwa ebyo byasobya n'ebyo byamusobako ng'omuntu. Njagala okwebaza mwenna abazze ng'okujja kwammwe efuuke ennunuzi gy'ali buli omu harufu gy'asomye wano abenga agyongera ku minzaani y'omuddu we ono. Nebaza mwenna abasobodde okubaako omukisa okwogerako muhadhara eno ng'ebigambo byammwe tusaba tubenga Allah atugasa nabyo. Marehemu gwe tuzze okujjukira oba okusabira, ffenna buli omu alina engeri gye yali amuyitamu era buli omu alina ensonga lwaki ali wano. Naye kwejjukanya ti Alhaji Abdul Nsereko awangaalidde mu kibuga kino Kampala emyaka n'ebisiibo.
ffenna abaaliwo mu biseera by'ensanvu mujjukira ku leediyo naye ng'ekikulu kuba nti gavumenti zize ne zigenda Nsereko tavuddeko mu kibuga. Bw'obanga obadde mu lyake buli gavumenti evaako oyinza okugenda nayo. Naye olw'okuba yali musajja mwesimbu Alhaji yawangaalira mu kibuga, gavumenti ne zijja ne zigenda ne zikyuka ne zigenda naye nga ali mu kibuga muno. Twebaza Allah olw'obusobozi n'obulamu bwe yamuwa n'okuba omusajja omwesimbu emyaka gyonna abadde ku kibuga kino n'abanga era kwawangaalidde era kwafiiridde. Tusaba Allah amusiime era n'abo bonna abamuddidde mu bigere basobole okutambulanga bwe yatambulanga. Wafiiridde nga musajja mukulu mu bigambo eby'emyaka n'ebikolwa. Ti abasajja bano abakulu bwe bava mu nsi abato bafuuka abakulu, naye abasajja abakulu balina ensonga lwaki tusaalirwa nga ddala bw'aba musajja mukulu ti aba avuddewo, ti bo babakkiriza Allah kye yamugerera nga batakyalya mu lulime na mu luzise, ayogera ekintu nga bwe kiri era nga yasobola okugamba ku bakulembeze ti wano tuwaba. Naye ennaku zino obuzibu buzze, tiwaliwo omuntu n'akula nga yafuna nvi mu kyenyi naye ng'obwongo bwe bwakyana kito. Kw'omumanyirayire musajja osibye emyaka 8, 9, 10 naye nga bw'osinkana abakulembeze okyasaba bibyo. Fwe tukulidde nga abasajja abakulu bagenda okulaba abakulu, ekyalo kyonna katugambe n'ekibuga kiggwayo okuwuliriza nti wange kiki wasimbye ensonga ki n'azibulira abantu. Naye omulembe guno gwe tuliko simanyi lwaki abagenda okulaba abanene abamu bagenda nakiro nga beekwese. Kati lwaki weekweka ng'ogenda kwogera nsonga ntuufu? Naye lwakuba bamanyi bagenze kuwaayiriza na kusaba bibye. Noga nti ku myaka gy'olina okyagenda ew'omukulu omugambe nti ssebo ndudde ogendako e Mmaka Parliamentary. Abaana be wazaala bo bakola ki okuwa hijja? Naye tuba tugamba ti Allah waba akuwangaaziza n'oba omusajja omukulu ate weeyise ng'omusajja omukulu okkirize Allah kye yakugerera. Oleme kuddaawo ogambe nti nzimba nnyumba banange nyamba ompeeyo geeti. Oba n'emyaka 8 nga tekuli geeti ekyegenda kugasa ati gyesonyiwe nange nzimbeko eyakalina ate ne banaazikuwa n'ogizimba tosobola kulinnyayo waggulu. Kati n'ogamba nti omujega asinga ono mu nsi ali luddawa. Njagala okusiima ebigambo bya Sheikh Abdul Hafiz Walusindi bye yayogedde ku basajja abakulu ti bwe boogera abavubuka babawuliriza. Njagala okukakasa ti edda baabawulirizanga naye mulembe guno lwaki abavubuka tebakyawuliriza nnyo bantu bakulu? Kubanga abaayogera nafsi. N'oli gwe babbako enfalaasi senga yamugamba nti ndi musajja mukulu n'atambula ntya kandi tegandidimuddiza. Naye lwakuba yamugamba nti wange ogenda kwonoona ensi yonna, akasajja ne kabanga kasobola okuwuliriza ne kabanga katambulira okwo. Naye njagala kusiima busiimi Abdul Nsereko ti yawangaala n'afuuka omusajja omukulu n'ebikolwa bye nga bya kisajja kikulu. Bwe twali tumuziika mutabani ono yamuwaako obujulizi ti yamuyita n'amugamba nti naye mmwe bamemba ba Parliamentary mwogera ki? Waliyo obulyazaamaanyi mu Palestine, abantu bafa naye mwenna musirise, genda obeeko kyokyogerako. Omanya nti omusajja mukulu ayogera concerns za society. Ekyo kye tunoonya mu bantu ab'obuvunaanyizibwa ti bulijjo beera fair, munoonye justice for all. Era bwe mba nga nina kye njagala okukusibirira kiri awo wokka ti mukadde we afudde akugamba kimu, tuba na justice. Bw'oba mu lukiiko lw'eggwanga noonya justice for all, ate ng'obe ng'ogikkiririzaamu. Ebyobufuzi oluusi mugenda ne mutufera n'oyogera ebyamawulire naye bw'ova kazina ebyadde byamawulire. Naye nsaba oyogere ekikuli ku mutima ekiyamba ffenna tusobole okuba nga tuli mu ggwanga lino Uganda nga ffenna tuliyagaliramu. Bakadde bammwe baakolera gavumenti nnyingi kubanga bw'oba omukozi wa gavumenti buli ebeerawo ogikolerera, naye tebaakola kufuna byabwe. Singa baali bakola byabwe
yandifiiridde odi Kampala yandibadde Kololo naye yagambanga nti nkola mulimu bulirira lwakutuusa mu bantu b'eggwanga lino Uganda. Njagala okwebaza okugezaako okukuuma omukwano gwa kitaawo gwabadde nange pangadde nga mulaba omusajja mukulu ng'era bwe nina abasajja abakulu mikwano gyange naye omu kubadde mikwano gyange naye nakensosoke mulinako Honorable Muhammad ono kine maama we yali mukwano gwange kati bw'omulaba ng'agondagonda temulowooza nti agondera bwereere kitaawe ne nnyina baali mikwano gyange naye ye abadde abulira awo no man's land naye bombi kati bavuddewo tekyalina kyakkola olina kulabika emisana n'ekiro tonninanga obulinzi ogaa nti nze ndi swahaba kakati olina okusitukako emirimu gyo gibeere nga gyabikolwa okusinga awo naye nga tusiima abakadde bo bombi oba nsiima abakadde bo bombi omukwano gwe twali nabo nga gwannamaddala tegwalimu kufuna ng'egy'ennaku zino omuntu akulinaana nga anoonya ttaala omulala ayagala kukwakkula tovola nze bw'olabanga omuntu nga tekyagala kunninaana be bafere benkugamba abanninaana olw'ettaala era bw'olabanga olina omugala naye waembuga nga tetukyakulaba noonya akasajja kaali kaffere nakafubutula kati ennaku zino eyali annyambako okutereeza ekyalo Allah yamujjulula kuba ye namugamba nga bugambi n'aga nti ono mukube nga nsannyalazza obanga naye kakati nina obuzibu nti sinafuna ddawo kati entalo ezimu nzeerwanira naye abafere bano bojja beemalako biizini rahman. Njagala nnyo okwebaza mwenna abazze okujja kwa mwefuka ensonga naye akatalekeka kwebaza Haji Muhammad ono Nsereko ankoze bulungi bwayanjudde aba Musbahuddin kuba bulijjo Haji angamba nti Musbahuddin gye bali nga ndowooza baasigaza linnya nga Salompasi naye ndabye nti bakyaliyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday, okwanjula, baby shower, bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala, traditional cakes n'ebika ebirala kw'ossa n'okutegeka emikolo ne girabika bulungi. Basangibwa wa Kaliga okumpi n'akatale k'aba veteran ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp. Kola order keeke kutuukako yonna gy'owangaalira. Byonna oyagala bibajje bitanda dining, oyagala ntebe nnungi za class ziriko, oyagala wardrobes ez'omulembe, oba oyagala duvet, bed covers ez'omulembe, oyagala kibitanda bine bitagwamu bitagombe bitalumya mugongo, byonna Farukwa Nsangi basangwa Kibuye ku Ntebe Road bali opposite ne Petrosite okumpi ne Keti Motors. Genda obakubire kusima namba z'essimu ziri wansi awo, yogerako nabo, jango lambule jango gule. Amanya nze Nsuuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okwenjawulo. So olwaleero tuli waneeno nga tuli nkola biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot. So eri wansi eri parking lot eri mu basement. Leero tukoze size y'abantu 5 ng'era erina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera. Waneeno ng'era emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu. Atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230. Enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp. Munnayuganda omulimi n'omulunzi atunda ebikozesebwa mu kulima n'okulonda buno obubaka bubwo anti bannaffe aba Afro Canada Business Initiative wamu ne Global Events Canada bakuteereddewo omwoleso ogutuumiddwa Agri Business Canada International Expo 2024 awo ku Queensburg Convention Center okuva ng'ennaku z'omwezi 10 okutuuka nga 11 August 2024. Mugenda kubamu okwolesa ebikwata ku bulimi n'omulunzi eby'enjawulo, emisomo egy'enjawulo, okuyigiriza okukozesa ebyuma bikalimagezi mu kulima n'okulunda, engeri y'okugaziyaamu akataleko emitala w'amayanja wamu n'engeri y'okufuna zi international loans. Okwewandiisa n'okumanya ebisingawo genda ku website yaabwe eya www.afrocanada.net oba bakubire ku ssimu ezo